Olugero ndikumma okulya n'enkulya ow'omwoyo. Amaka g'abakadde bange. Ekintu kye nzijukira bulungi kyesinza kutamatama nga mbadde nkinyumyako ge maka g'abakadde bange mwe nazaalibwa era mwe nakulira. Omusajja mbuga eyali omwami ow'ekyalo kwe twali yali nnyo kitange. Kale nno omukwano we gwayagalira okubasaza mu kabu mbuga we yaweera kitange enkerettanya ekibanja gaggadde omwali oluzzi na babirye abantu bonna kwe baakimanga amazzi. Ku luzzi nno olwo bakakitange n'abakazi abalala kwe baatuulanga ne bakisimba ne kiroka nga bageya babbaabwe bwe baabakwatagangako abasatu oba bakusingawo ne bamala batandika okunyumya ng'entamu ezimu zinaabengeya. Abakazi abo banneewuunyisanga nnyo mu kusisinkana kwabwe ku luzzi emirundi nze gye nabalabako baasookanga kuba babiri oluusi baabanga basena bati oba bagenda okwetikka ne beegattibwako abalala mpola mpola okutuusa lwe baaweranga bwe waabangawo owaakasitunkira omugenyi mu bo eyabanga ayagala okugenda amangu nga bamukakkanya amangu nti maama naffe bwe twasooka okuba tutyo nga kye tujje tufumbirwe nga babbaffe batulowoozaako bakyatussaako omutima naye twalabira awo nga bakyuka batukuba amabega nga yeeri amaaso agatunuulira abantu. Tolowooza nti tunaasula wano wabula osaana omanye nti bye twogerako nga tuli wano bwe tuti bya mugaso bya muwendo bya ttendo. Munnange nno yabanga apapirira okuddayo eka amangu ng'alaba walungi ng'atuula nga bakoleeza mboozi nga banyumya nga bagangayira. Oluusi abakazi abo baawereranga ddala omukaaga naye nga bwe bakuŋŋaana bwe batyo ng'enkere ezitera okukubira enkyakaali mu mazzi mu kiseera ekyo nga tezisobola kwanyaaga olw'obulali n'obukulu obwayitanga kuli nga bataddemu n'ennyongeza nti nkugambye abakyala beekola ekigenyi. Waaliwo omukazi mukomusajja lulyangente yali ayogera ng'alegesa ng'enkeesa budde era ng'alina ebigambo bye yafukumululiranga okumukumu n'alyoka asesa banne n'akamala. Waliwo omukazi oyo lwe yasinsimula bbanga amulanga omukazi gwe yali aganzizza ku ludda lw'ekyalo n'ajula okusaba n'enseko. Nze okuwulira emboozi eyo yonna obulungi nali ŋŋenze ne maama okukima amazzi naye bwe baatandika okunyumya ndowooza nze ne banneerabira we nali ntudde olw'emboozi okubanyumira ennyo. Mukaalulyangente yasooka kukungiriza nti bannange munsaasire sikyalina we nneesibira lwebajyo ko banne nti yate obadde ki ennaku ezo zonna obadde bulungi nga lulyangente omukubi akaga ko ye nti mundeke bakazi bannange olukazi luli kuno olwaganza baze naye lunsangulizzaako nnyettoomi omukazi oli ayagadde baze neebaze n'amwagala mu ngeri ey'obujoozi bwe mutalabangako. Lulyangente bw'alya emmere gye mba nfumbye ekyemisana ey'ekyeggulo ngituulako n'abaana bange lwe kiba kyamutisse ayinza okukeera ku makya n'agenda olwo nno kiro y'alamula. Awo munno omu we yaleetera olugero n'agamba nti anti nga munnange emmeeme gyesula ebigere gye bikeera. Omukazi oli n'abuguumirira n'agamba munne nti mwattuleka kwogera bw'otyo ng'emmeeme esula waani ewaaluli olukazi olulinga embwa zino ezisula mu vvu.
Omukazi yeyongera mu maaso n'anyumiza banne nti luli ange ente yaddanga n'andaga essanyu olwo yatandikanga okudda n'atanfaako era mu kifo ky'okunsanyusanga nga bwe yakolanga nga nkyali mugole yatandiikiriza mpolampola okweyombyayombya nga mbuuzabuuza kino na kiri olulala n'anneewerera n'okuntimpula. Lwali lumu nga mpulira njula okwabika busungu omwami nnyini akomyewo asooka okumbuuza obanga waabaddewo omuntu eyazze nga mubuuza mu kifo ky'okusooka okumbuuzaako. Awo mukaalulyanga ente kwe kusituka n'alaga banne nga bwe yakolera ddala ng'ayambalaganye ne babayomba. Yabagamba nti bulijjo nga ntya nnyo baze naye ku olwo nalabira awo nga ngumye ng'ejjinja ne mubuuza nti ssebo obeera ludda weeyo obudde gye bukuzibirira n'odda ekiro oluusi n'ova ne wano mu matulutulu n'ogenda nga tulina kyoŋŋambyeko. Nagenda okulaba ng'atomerera atandika okudoodooma nti mba ŋŋenze mujange gwe munnange bwe siikole buli mulimu oguvaamu kasente buli we mbangulabidde tunaalyaki. Nalaba afootookeredde bw'atyo ne ŋŋamba nti bwe saatuulira wano Kinnuma n'aba muloge bulozi. Awo ne ndyoka mmutegeeza nti yalina omukazi gwe yali ayagala ey'ebbali ku kyalo. Omu ku bakazi banne kwe kumuddamu nti otyo akuddemu tulabe. Koye nti yabulungutana n'ebigambo nga talina kintu kyantegeeza kitegeerekeka. Nalaba olutalo ndufumbikirizza ninga lwe nninnyeeko ne ndyoka mmugamba nga nzenna nzijjudde amaanyi n'obuyinza ebitali bya bulijjo nti ssebo nkusaba kimu, mujja wange muleete mu nnyumba naye ajja akufumbire ku mmere nange ngiryeko olunze ngikufumbirenga nga naye agikufumbira. Ekyo kyakolobola nnyo baze ku mutima. Mu kifo ky'okunziramu yasituka busitusi n'agenda gye tusula ne yeebikkira ddala n'omutwe n'ekyeggulo teyalya. Awo banne bonna we baatulikira ne basekera waggulu. Omukazi yayogeranga abiina ensige nga bw'alaga obukambwe obw'ekitalo bwe yalagira ddala bba bwe yali ng'ayogera naye. Emboozi y'olunaku olwo yagwa nnyo amakerenda. Mukaalulyanga ente yanyumiza banne ebintu bingi ebyabasesa ennyo kyokka ate nga bya nnaku nga bya bujoozi. Nange natulika n'ensekamu bwe yanyumya engeri gye yayokyamu mukazi munne amazzi g'ennyama. Yatandika bw'ati nti kulumbe lwandiwalana ekyo ebyokulya tebyantwala wabula nagendeera okulaga omukazi oli nti nali munyiivu era ne njagala okubaako kye mukola alyoka amanye nti nange ndi mukazi. Ko banne nti ekyo wakikola otya? Ko ye nti nagenda n'ekibya n'ekibya kyange mwe bampeera emmere n'ennyama nga byonna biri wamu naye mba muyitako bwe nti n'embanga eyalinnya ku kitundutundu ky'ekikolokolo ky'ekitooke n'ensinzittuka n'engwa ne ndyoka muyiira emmere n'ennyama byonna ebyali mu kibya ne mutasigala kantu konna. Abaaliwo beesaasabaga bonna naye oluvannyuma nga mmaze okutuukiriza kye nnayagala era nga nsituse ne we nnali ngudde nagenda ne neetondera olukazi nga ndulimbalimba nga bwe saagenderera. Namuleka yeekunkumula banne bwe baali batudde bamuddaabiriza bamusangulako ebimere nga nze akabina nyeenya nzira mu kifo kyange mwe nnali ntudde. Banne baasaakaanya era ne bamutenda nnyo obuzira. Nalowooza nnyo ku byanyumizibwa naye nnali sinnatuuka mu kiseera kubitegeera bulungi nga bwe mbitegeera kaakati. Abakazi baayogera ku bintu ebirala bingi ebikulu bye nzijukira kaakati ne neewuunya. Olumu omukazi eyali akyali omuto ddala nga yaakamala ebbanga ttono mu bufumbo yanyumiza banne ekintu ekyamutuukako nga nange mpulira yatandika bw'ati nti bannange nze nnakigwako. Ko banne nti tunyumize
oye nti omusajja yatuuka nga agende eyo mu Baganda be e Bulondoganyi yamalayo ennaku nnungi mukaaga so nga nze yangamba nti yali waakumalayo ssatu adde bwe nalaba ebbanga lisusse n'ennyiiga era n'entandika okubuusabuusa awo banne bwe baamubuuliza nti ng'obuusabuusa ki ko ye nti nga ndowooza nti gye yali akyadde yali avuddeyo n'alaba awalungi n'awummulirako awo nze n'abanga gwe yeerabidde banne kwe kumusekerera ne bamugamba nti aba takwerabidde nnyabo bw'aba ow'okukukola atyo asobola n'okukikola mu bugenderevu era ayinza n'okuva awaka n'akuleka awo ng'otegunkana na guno na guli naye kwe kubabuuza nti naye bannange aba akoze bulungi ko bo nti ate aba akoze bulungi ekikolwa ku bwakyo kibi ekibi nnyo era ekifaafaaganya amaka naye munnange akusinga akukubya gw'oli nagwo awo we yabaddiramu nti ekintu ekyo kubanga si kya bwenkanya era ndowooza olw'obusungu obungi kye nnava ntuuka ku bye ŋŋenda okubanyumiza ko banne nti onyiiga ng'olekamu otyo tuuka ku ntabwe n'alyoka abanyumiza nti bazze bwe yadda yajja akwataganye n'ekisawo n'akagugu n'endeku ye bulijjo ng'abadde ava olugendo oluwanvu ng'ayitira mu luggya nti oluwa naye ku luno yayitira mu ddiiro nga ne bye yali aleese amaze okubissa wali nange olw'essungu namulamusa mpiikaana era olwamala okumubuuza n'okumukulisaayo n'enzira emmanju ng'eyali agenze okumukimira amazzi naye mba nkyali eyo ne mpulira omukazi ayita emiryango yali mukazi namwandu eyajja okutulabako bwe yategeera nti baze yali ava lugendo luwanvu nang'amukulisaayo bulungi ng'amuddaabiriza baze kyabeereddemu kannankwanga nagenda okuwulira ng'abuuza omukazi nti nnyabo oli ennyama y'embuzi ko namwandu nti ye ssebo njagalana nnyo omusajja baze ng'akwata kisawo ng'aggyamu ekitereke ky'ennyama ennyingi enno ng'akiwa namwandu ng'amugamba nti obugenyi buubwo twala weeriire agenda okuwulira ng'omukazi yeeziriba nga yeebaza nange kwe kwanguyirira okudda emiryango ndaba omukazi kye yali yeeyanza bannyabo nsaasire katono nfe ekitiibwa nasanga omukazi asitula ettuli ennyama eddene asiibula ne neegumya ne mmulamusa ne njagala muwerekereko mubuuze antegeeze kye baali bamuwadde naye ne ntya omusajja bwe yaŋŋambako bwe yangabako bw'atyo ennyama era oluvannyuma n'antegeeza nga bwe saamwaniriza bulungi kwenkana namwandu kye yava agaba ennyama yonna gye yali ajje ku bugenyi banne kwe kumuzimba nemumugamba nti nnyabo tosunguwalanga oba kunyiiga okwenkana oba okusingabalo buli lwabanga avuddeko awaka okumala akaseera oluvannyuma nadda omusanyukiranga n'omwaniriza anti nga munnange gayita ku kibi ne gaseka nze olw'okubanga seetabanga mu mboozi z'abakazi bali ku luzzi nayiga ebintu bingi nnyo kubanga nawuliriza nga bawuliriza ebbanga lyonna ebirungi ebyayogerwanga ku basajja b'abakazi abo nga n'ekitanga omutwaliddemu byabanga bitono nnyo era omukazi yayogeranga ekikolwa ekirungi ku bba